sako ezemyogebo ko mansimbi nokuba kwa sebaluwa ezibakirize ko isa sente za sako gubadde kitebe kya district ebo ko mansimbi era abawira ko bagweta byemu nebo obo yakala kwewula tusobola kwewula butereevu muki oyita mu kibiina kyo wansi mu emirimu gyammwe ng'abantu sekinnoomu gimalira muki. Katabe Wilfred akulia ekitongole kya Microfinance Support Center mu bindu lya Masaka alabudde abantu bano obutagezaako kweyisa bubi nsimbi zino kubanga yina n'enyigira mu mivuyo wakukwatibwa era avunaanibwe. Obwavu tugiveemu olwaleero njagala ogende ewaka weerowooze bw'oba oyingiza omutwalo gumu olunaku tereka kw' 13. We have to protect at an individual level. Nga oyina okuprotectinga sente zo oyina okumanya oyingiza otya ate ofulumya otya. Agamba nti sente zino si zaakulya na kwejalabya wabula zaakwekulaakulanya nga basiga mu bintu eby'enjawulo ebizza amagoba. Y'omukwanaganya w'enteekateeka y'emyoga mu bitundu by'e Masaka Gonzaga Muteesaasira yeebazizza nnyo gavumenti olw'enteekateeka eno gy'agambye nti egenda kubayamba nnyo okubajja mu bwavu. Buli mwoga bamaze dde okuteerako obukadde 3 constituency level. Nolwekyo twebaza nti kati ffe tugenda okutereka tugendegenda okutaliwa okunoonya abanaazeewola n'ozitwala nga sete kwezir. Mu ngeri emu omubaka pulezidenti mu disitulikiti y'Ebukomansimbi Teopista Lulese Nkungu ategeezezza nti bakoze okunoonyereza ne bazuula nti sako eziweeredde satifikeeti z'entuufu n'asaba abantu okwebuuza kwakugu nga tebanna bakwesa sente zino. Ategeera ne musalawo ate bye mwasalawo ne mubireeta ne tubitunulamu ne tulaba nga musazeewo butuufu era ne mukola ekituufu accounts ne muziggulawo mu banka ne muyigirizibwa emisomo mugikoze muli bayivu muli bategevu muli basobozi mumaliridde ogenda okukola omulimu tubagamba mugende mukole. Abantu ab'enjawulo abeetayo mu musomo guno ne bafuna ebbaluwa ezibakkiriza okukozesa sente zino enteekateeka eno mbajogeddeko birungi byereere. Oyino girabirira okubamu ebibala ebingi. So which means tuno zino sente zitutweddwayo president tuyina kubaza kuzongera zibeere nyingi zisobole okutugasa so zisaazinyawo busaanyi. Okwebaza pulezidenti w'eggwanga olw'okuvaayo n'ekirowoozo n'enteekateeka eno ennungi. Nsaba abakulembeze ba SACCO baddeyo wansi basomese bye batusomesezza. Asosiyesoni zisobole okubanga zisasula shares. Mugetukojide abunaira abakulembeze bamwanga ga Africa.